era kwe kubira nga ndi wano olwaliro ne muganda ngona ne balani era nayajja kubanga wetubadde mu kkomera Stuart oyo twamwogerako nze n'alani alani nangamba nti nze okugenda ku NBS yali Stuart bamugamba anoonyayo omuntu omu gw'osobola okukola naye n'alonda alani yali nangamba nti omusajja oyo ayagaliza baali bangi abaali waawo naye yalonda nze olwekyo Stuart tetujja kumwerabira era bwe twali ewaka nga tukungubaga ne tugamba nti okuziika obuzisi ne tutambula ne tugenda tekijja kukola at least Stuart agulwemu oluguudo kwe tunaamujjukiriranga waliwo oluguudo oluli ewuwaawo olukkirira wansi era nga twagezezaako okulaba nga atulobinga meeya atukkirize tukwatagane ne bakansalazi Stuart agulwemu oluguudo tuleme kuziika buzisi tugende omusajja ono sigale nga tukyamujjukira nga bw'oyita esayidi eyo n'olaba akapande atiisi omanya nti Stuart Road era mmanyi nti ekiteeso kyaffe kijja kuyitamu nga bwe twalwana ne muganda nge ne tuva mu kkomera naye ekyo ekiteeso tujja kulwana kiyitemu Stuart agulwemu oluguudo bannabyamizannyo mbeebaza bannaayo olwa solidarity eno kubanga amabuli amazima buno obumu bwe mulaze Stuart bwe bumu bwe mulina okubeera nga mutambuliramu tulinawo abasambako omupiira tulinawo abakyali ku ttiimu y'eggwanga bonna bonna bali wano kino kikulaga nti obumu bwe mutambuliramu naffe abali eno mubyobufuzi era tugenda kubako pa baganda baffe kubanga mu luzungu baga solidarity is power agali awamu ge galuma ennyama n'olwekyo muli wano ku lwa Stuart n'eraffe eno mubyobufuzi ekiri kino tugenda kukikoppa naffe tubirenga tutambulira wamu kubanga mu lumbeera obumu tewali muntu ayinza kubayingiramu n'olwekyo onalebo naluyima nkwebaza nti ebbanga lyonna obadde obeerawo ku lw'abantu bo webale nyo balinda mu ngeri engalo onalebo naluyima tewali kufiirwa kubeera mu constituency n'atabeerawo banange ekyo ekintu si kyakusaaga ababaka abamu baabalonda ne babuulwa ku bantu naye nze mulabeeka weepa abantu baali batuuse n'okuŋŋamba nti Hon Sseggirinnya baali batandise okunsaba eyo abaawa nti jangu naffe eno tukiikiriremu naffe eno jangu otukiikiriremu nze baali baakannonda emyezi ebiri nga manifesito ngimaze nga kawempe tulina eddwaliro nga kawempe tulina essomero nga kawempe tulina segibokisi nga kawempe tulina ambyulensi kawempe nga tulina empowamenti y'abakyala ab'okwekulaakulanya abantu ne baŋŋamba nti kati Sseggirinnya ky'oba otukolera naffe abeero jangu otukiikiremu tutegerewo eddwaliro twaliro essomero tuterewo abaawa buli kimu then ogere mu constituency endala omuntu omukozi abantu abamwagala ne onalebo naluyima ono mukozi era singa tebansiba kawempe singa ekera kufuuyirwa pafyumu buli lunaku ng'ewunya akawoo nga mwabaga eno wotegeera nti otuuse kawempe wowulira akawoolo ga nti oli mukawempe n'olwekyo engeri katonda gye yansaasidde n'ekomawo oba oli wano ngaoli munakawempe kasita katonda yatusaasidde ne tukomawo ebyo byonna tugenda kubizaawo kubanga mu abalonzi mwe bakama baffe omuntu ekyo bwakitegeera tayinza kutatambula nze bwe najja nga nfuuse omubaka nali nzijjawo enkola egamba nti mumpe nsooke endye mwe munaali oluvannyuma eyo enkola katolubama yali agirese ne ŋŋamba eyo enkola tekola abaatulonda balina osooka okulya tetunaali oluvannyuma yensonga lwaki emiliyoni ebibiri ze bampeeza emmotoka nagamba kasipaasiyo kange kammala kanziteeka embantu ne nzizza mbantu so bagenda okunkwata nga nze manifesito ey'emyaka etaano nga ngikoledde mu myezi ebiri n'olwekyo ne babaka bannange kye mbasaba tusonsowaze nnyo abantu kubanga abantu bwe bakama baffe Stuart tukungubagira wumu ya mirembe ebyakusobako mungu akusaasire maama owa famire namwandu tugenda tambula naawe ebbanga lyonna kubanga Stuart abadde mukwano gwaffe ssaabasajja kabaka wa buganda awangaale.